Ab'emikono musibe mutyano. Ab'emikono musibe mutyano. Ab'emikono musibe mutyano. Yabala emirimu. Sirina kineeguya. Nze wamma mbeeguya. Nze mbeeguya. Thank you very much. It's alright. Trend eyo mubadde mugigoberera bulungi oba abagimanyi mubadde mugikanya wabula ate His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yavuddeyo n'abeera nga agikubamu akavulu oba n'abeera nga challenge gwe gwandiise omukulembeze w'eggwanga mu kaseera kano General Yoweri Kaguta Museveni. Kale nabe mukono naye ababuuzizaako mu ngeri ate munnange ye n'akyusaamuko n'agamba nti ye abeeguya simanyi busungu musajja mukulu gye yabujja ku side eri y'okubanga yabategeeza nti ate ye tabeeguya. Kale no ssanyu gyerere ate munnange alitambulira ku side ya National Unity Platform waddenga tegeeza nti ate wadde muli mu struggle amulina okufisaawo ko akadde ne musmilinga muko ebintu ng'ebyo abikolanga oba abibatuusizanga abo banna National Unity Platform gattako anabalina omukwano ogw'ekimemete ku side ye gattako n'abo bonna abalina essuubi mu ye oba n'enkyukakyuka nga bagamba nti ekibiina ekya National Unity Platform bye bagenda okuba nti ate bateekawo embeera gye wandiise ey'enkyukakyuka ey'omuggundu mu ggwanga lyattu Uganda. Mu byenkuleetedde oba ebyaleero nsobola okugamba nti musajja mukulu teyakomye wano ye alabisizza ag'oyinza okuba nga ate oyita omufuzi w'eggwanga lino General Yoweri Kaguta Museveni. Ensonga nzikwetikidde nzikuleetedde osobola okubanga ozekanya wabula ate si ye yekka n'ab'enjawulo ku side y'opposition ab'ebibiina eby'enjawulo abavudde ne bategeeza nti okusinziira campaign bwe zitambula oba okusinziira omuliro His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu gwalina musajja mukulu General Museveni ye atakyalina lugendo takyalina kiddako takyalina kyayinza kubanga ategeeza bannayuganda okusinziira ku nsonga ez'enjawulo zibatemeetemize nkuleetedde osobola okubanga ozekanya mu byo nsobola okubanga nkubbirako bayogedde ku ky'emyaka ne bagamba nti ye aganyaganyanye atakyasobola kuba nti munnanga atambula engendo nga zino His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kale nno n'abawagizi bennyini babogeddeko ensonga zino ogenda kuba ozekkanya mu kyenjawulo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bwe nkutegeeza nti ate ye yalabisizza ggwanga ddamba oba nsobola okugamba nti sserukalu lwa Africa yonna ate munnange ensonga azimutegeezezza dda n'abeera nga azikuba mu ddiiro ate munnange mu byo by'oyinza okugamba oba mu bitongole by'oyinza okugamba nti bye bigundiivu ku sserukalu luno olwa Africa. Kale nno video singa oba ogiwadde obudde oba gyongi likinga ojja kuba ate munnange ensonga ozekanya wonaagimalira kuwalinga byonna obitegedde session zabeerawo mu kubanga ensonga nzikutuusizaawo nnyo comfort zone anobeera nga ozekanya oba nga ate ozootabuliro. Kale nno singa oba omaze nga oba ogilikinga njagala tube nga otandikirako n'ensonga zino mu bujjuvu bwazo osobole okuba nga ozekanya. Sheikh Ashraf Dembe tomwerabira akugamba nti musaale nnyo mubeere okuba nti ajjanjaba agattako n'okuba nti agonjoola endwadde n'ebizibu byonna ebyolekera mu bulamu bw'osoobera nga omukoonako akunamba esimu gy'olabye esembya 11 ku screen yawe ojja kuba akujjanjaba ajja kuba kuvumula ojja kuba okumawo okumwebaza okusinziira ku services azana bakuwadde. Kale nno mu bufuwe buti natube nga tutandikirako n'ensonga zino wabula ate nga sinaba kubanga ntandika nabiri byenkutemeddetemeddeko by'oyinza okugamba nti bye byaleero akansoke nkugireko katambi kano His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ate munnange weewadde omulimu oba n'akwasa omulimu gwandiise omukukutivu omukwabo aba National Unity Platform n'amugamba nti ensonga zino yekka gwe azisobola soka wekkanya akatambi kano ate munaawe komawo tuyingereko n'agaleero. Honorable Walukagga njagala okusaba ssebo taliwo wano naye nkakasa gyali ampulira njagala okusaba ssebo manyi toyiya ne bayiya etwafirwa babasudde adisi gwe twakusigaza nkusaba okoleyo n'akayimba akakodongo kamootemeeteme Uganda empya nga bwegenda okuba nkulaba buli mwaka ng'otematema omwaka tematema Uganda empya n'abantu beewaffe nabo bamanye abantu bangi nnyo tebalaba bino abantu bangi nnyo tebawulira luzungu abantu bangi nnyo ne betwogera bibabowa naye bwe mubitematema mwe ba comedians mwe ba artists mutemeeteme Uganda empya abantu balabe kye balwanirira abantu balekerawo okugamba balwanirira Kyagulanyi oba balwanira NUP bamanye kye balwanirira ne bw'aba tawagira NUP oba Kyagulanyi naye amanye nti alina kyalwanirira asobole okugeraageranya wa waali na wa waalaga awo asalewo ayagala kusigala wano oba ayagala genda wali tukimenyemenye abantu batutegeere bulungi nnyo. Abutereevu mu mbeera yakutegeeza bannayuganda mu ngeri etayinza kubanga ate munnange ebabowa jjukira bulungi nti akutegeezezza abasinga obungi ensonga zino bo ate munnange tebazitegeera bulungi wabula ate Ssaabayiiya ku sayidi eri musajja mukulu Viviire Ekibabwa ate munnange Walukagga bamukwasizza omulimu gwandiise ogw'amaanyi ogw'okulaba nga ate munnange akolayo oluyimba oba ye ekiyiye ekigenda okubanga kikuŋŋaanya ebyo byonna ebigenda okubaawo mu Uganda empya agattako ate munnange n'ebitambulidde mu Uganda eno gye wandiise enkadde. Jjukira bulungi nti abadde bemulugunya nga bagamba nti His Excellency
Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu kifo ky'okutambula ng'atambuza manifesto ate munanga atambula ayogera ku ebyo ebizibu oba n'ensobi ezikoleddwa gavumenti eno ekyali mu ntebe oba ekyali mu buyinza. Kale nno az'ensonga zazimu zategeeza Walukaga abeere ng'ate azimba nako aziteeke mu lulimi olusobola okubanga lunyumira ab'enjawulo kwegamba ensonga babeere ate nga baziwuliriza mu ngeri gye wandiise etasobola kubanga ebabowa. We bityo bwe bitambula ku sayidi eno nyatwe nga tutandikirawo ko nabiri birina kutegeeza nti ab'enjawulo okuva mu bitundu oba ne mu bibiina eby'enjawulo ate abavudde ne bakakasa amaanyi ga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga sinaba kubanga mukuwa akanso kenkujjereko ku Honorable Ssemujjunganda ate munange bwavuddeyo n'ategeeza nti akakibe ki General Yoweri Kaguta Museveni tokyasobola kubanga ati owangula His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Wekanye katambi kano okomawo tuyengereko nagaali ekizibu kya Museveni nga nti kati okuvuganya takyakusobola ebintu binjala obikwata olwaleero. Museveni ku myaka 80 takyalina maanyi gakola campaign eyimirira ku mmotoka. Kyagulanyi ku myaka gyasobola okuyimirira wano bamunyago obana balenzi abato asobola okuyimirira waggulu mu mmotoka n'ava wano n'atuuka ekisolo. Museveni watuukire Masaka babayita sitwe kyamutwala mu ddwaliro. Katwezaga nti okuyimirira mu mmotoka kifuuse kikyamala okuba Museveni takola kisobola. Emyaka tekyamusobozesa kola campaign eri eyakasamemme. Ekyokubiri obuwagizi bukendedde. Abantu birala bye baagala okuwulira ate yabanyonyola birala. Kuba omwana talina mulimu. Katulina abavubuka Uganda erimu abaana bali wakati w'emyaka 18 n'amakumi 30. Miliyoni 10 ndowooza n'emitwalo nga 3 baana. Kwabo kuliko miliyoni 5 n'emitwalo 2 tebali mu ssomero, tebalina mirimu. Badde ngamba ab'ekiro olwayo ne minisita ow'ekikula ky'abantu Betty Amongi naye Makerere nanga nti Saudi Arabia waliyo abaana bannayuganda abawandiika bagenzeyo mu butongole emitwalo 17 basinga abantu abali mu disitulikiti y'e Butambala erina emitwalo 14. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa balina ebirwadde musomereddwa tumwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala maneetaase. Enamba yange yeno eri 0707363711. Namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu visa zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akutegeeza nti n'okusinziira ku myaka gyennyini ate munanyi takyasobola kubanga campaigninga okutuuka mu bitundu oba n'okutalaga Uganda yonna okulaba nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ate munange bwakitambuzaako ku side eyo. Kale naawe osobola okubanga weebuuza nti atasobola kubanga atalaga Uganda yonna ensonga ezinaagitwala mu maaso zo anaazituusa ate oba kange oba osobola okubanga ate obunkonyerako oba n'obunterako mu comment section. Nakutegeezezaako nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ate munange bwe yabaddeko mu interview emu ajoyinza okugamba ate munange egatta Sseruka lwa Afrika wonna oba ate munange ensonga za unity nga zakulembeze nnyo yavuddeyo n'ategeeza bannayuganda gattako ne banna Afrika bonna ku nsonga ez'enjawulo ezitambulira ku badictate oba ne dictatorship ate gye gyagamba nti yeetambulira mu ggwanga lyattu Uganda. Ensonga zino nga bwe njagala nsooka embeere ng'ate nzikuwa osobole okubanga ozekanya wabula ate akansooka enkumalireko ku bubaka buno okomawo atuyengereko n'agaaliro. Museveni ali mu kutagala bakyali bali mu kutagala tebamanyi kiddako. Campaign Robert Kyagulanyi Ssentamu yagisigaddemu obwo azifu banominatinga omu nkiddamu. Nyande Soferi ali mu taakese taasulewo bali abalala those are non-living things nkiddamu. Campaign yasigaddemu Robert Kyagulanyi Ssentamu. Nyande Soferi ali kuwa taakese taasulewo taakese abala bali those are non-living things ebintu ebitabeera were ebitalabika byebyo. Campaign yagisigaddemu omu okuva lwe zaatandika yazikubye abala bonna tetukyabalaba. Nyando lwakwesa lwabala alinga nkoko ya mutabani we Muhoozi abatategeera kintu ekyo lwaki nkyogera bwekyo abagala tulina olugero olugamba nti nkeesa lukyanga nkoko ya mutamiivu. Tukimanyi mu Uganda yonna asinga obutamiivu
ye daily drinking general kati nze nakikyusa ne ŋŋamba nti nkeesa lukyanga nkoko ya muhoozi kati ne Nyande Soferi akeesa lukyanga nkoko ya mutabani we daily drinking general olwomero mubala ebibirizi Windows yise akaddiye ensala bagireka tamwe wagenda kuleka bikunejje bye kugamba ali otabitegeera sente taziraba buli muntu amanyi nti amubba bubbi wali baddekaawo wali baddekaawo ng'oyagala omukazi muli mutima gwange omwagala ninga yetakwagala ninga akukuula akubba nga nawe okimanyi nti akasenteko kekabeza omukazi oyo okujja okukulaba oba tokayina tasobola kujja kati Nyandu akimanyi bano bonna bamusuusuuta bamunyaga bamubba naye nga tebamwagala era lwezibuze bagenda kujja boogera amazima kati musajja atatula ebbanga lyamaze nga amenyeka nga buli kintu kyonna kijja kumubba bubbi abali mu NRM bamubba baminisita bamubba abayimbi bamubba buli omu amubba kati talina gwe yeesiga omusajja mukulu omulabyeko ng'akutegeeza nti kampeyini zonna ate bo bazirekedde omuntu omu bw'ati His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu naye ate era nga wewekkanya akubitambulira ku mitimbagano egy'enjawulo gattako ne mawulire agafuluma abantu bo enkumulitu oba n'ab'enjawulo bagamba nti nedda twagala change obula ate tujagala mu muntu omu mu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bw'olaba ensonga zino bwe zitambula mu kaseera kano kale no n'ab'enjawulo bakikola wabula ate bo nsobola okugamba nti balina ensenga oba n'embeera ziyinza okugamba nti zibafevaringa nnyo wadde nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ate ye munange tezimukwatako nga bw'olaba nti ate abo basobola okukkirizibwa okuyita ku makubo amalambulukufu ye n'asindikibwa mu byalo wabula ate era abantu ne babeera nga bajja okuba nga ate abamwekkanya n'okuwuliriza ensonga ate z'abatembeese ku sayiri eno kale nno awo olabira nti bayita mu bugubi naye ate ne basigala nga ensonga bakyazikwasaganya nga bamulindiridde ate munnanga asobole okuba nga abatuusa oba n'okubategeezaako ku nsonga ze kale nno obaka buno omunyagala nsuka embere nga nkulekera His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ye yasabulidde ddala ne nkutegeeza nti ate singa onaaba obuwadde obudde ogenda kuba wekkanya ensonga nga bwe yazinyonnyodde oba n'abeera nga ate zinjja mu ngeri gye wandiise ey'okuba nti yakisiza kikulu oba n'azinyonnyola mu ngeri gye wandigambye nti y'ekikugu kale nno nyagala sokubeere nga wekkanya ku bubaka nga buno osigale nga ate munnange otegedde ensonga bwe zitambula ku sayidi eno omusajja ye nsobola okugamba nti yeetegekera akaseera kano oba n'ensonga ze balinga bamunafuya nga bagamba nti 2021 talina lugendo wabula ate 2026 nsobola okugamba nti alina ekyenjawulo bannayuganda ab'enjawulo boyinza okugamba nti ate kibabadde bannaba kubanga ate bazuula kale nno feelings exclusive ensonga bw'ozisanga kankulekera obaka buno obeere nga wekkanya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu tova ku mukutu tukomawo n'amala manzi nnyo. You become president tomorrow. How do we know that you're going to be a good president, a good leader? How do we know that you're taking that power and you won't end up 40 years in the same place that Museveni is? How can we trust you? My father told me never trust anybody that says trust me. I'm not any different. I'm a human being and I'm saying things that dictators have said before going to power. So it's not what I say that matters, but what I do. Even while in the opposition, first we believe in institutionalization. We don't believe in his super daddy. We don't believe in, oh, Bobby come and save us, and when Bobby's there, everything is good. No, I want to be as accountable as everybody else. So even during our struggle, we are trying to institutionalize and take decisions as an institution and not as an individual. So that's what we want to do. I want to spend the first 1 year of my presidency trying to make sure that I don't stay president forever. Restore institutions, restore the independence of the institutions, the legislature and the judiciary, you know, and then make it about the people. That's very important. So the administrations, the freedoms that people must achieve right there, the empowerment of people must not only be when we get there, but even while we're still getting there. Our biggest tool is to show people that, hey, we're taking back power. You are taking back your power. If it's by the ballot, if we defeat the gun, then the gun has no power over people, then it is the people. Then for the first time, leaders will be worried
to mess up with the population because they can remove them just the same way they brought them. And of course, we'll start building a new country, re-educating our people and ensuring that they're healthy. So we look at the because that's policy, sector. and I wanted to ask you about policy. But before I get into policy, I want to understand that your presidency will be 5 years. Would you amend the Constitution to make sure that it's a 5-year term and not a lifelong term? I wouldn't call it amending the Constitution. I would call it restoring the Constitution. We had a beautiful Constitution before it was messed with. And it's a matter of restoring it and respecting it.